musibye mutya natera munzikirize mbabuzeeko omwe balikwe kumira ku PROJOURN Media TV gwe atana bakulabika nti osubscribinga kankusabe otweyungeko mu bwangu ddala okikole tusobole okulabika nti natera tukwongerayo mawulire gaffe agasingawo njagala okutegeeza nti gwe munnaffe eyeekumidde e Dubai ekate Saudi Arabia Bahrain yonna giwe kumira okulabika nti oyina byokola nkubuzaako webale nnyo balire ddala kulabika nti oyina bye weekereza n'okola emirimu n'osobola okulabika nti emmere weri awo kumeza owenyini nyini nyo kutengeza nti ngojeko Sheikh Abas Muhammed eyatiddwa olunaku gwe nakutusizzaako olunaku olwegulo ne ng'abamu kubya amasasi mu bwangu nnyo obulamu bwe ne bugenda maaso nga busaanawo ngojeko yate waliyo abami abalala bana abattibwa oluvannyuma era lw'okuteeberezebwa nti bali mu bikolwa ebyobutujju ebyokutega bbomu mu bifo ebitali bimu mu ggwanga lyatu Uganda wano mu Kampala abami bano battibwa mu district emanyikiddwa nga Toronto omwami amanyikiddwa nga Misachi Kawamara RDC mu Toronto district yavuddeyo n'ategeeza nti abantu bano abakwasaganya ensonga oba abasirikale abakwasaganya ensonga z'okwerinda bagenda maaso ne bakwata abami bano ne babakubuuza ebibuuzo bingi nnyo oluvannyuma olwamaliriza ne babakwata mu bwangu ddala ne babakwata ne babata amangu ago ne bakwatibwa ne batwalibwa ku Fort Portal Regional Referral Hospital emirambo gyabwe gye giri teginakulabika nti natera gigibwayo mu kiseera kino wenjogerera omwami ono yagenda maaso n'ategeeza nti e Toronto ssaako n'ebundi bujjo ye wali abakuumi bano abakwasibwa ebikuumaddembe era bagamba nti baneeno ekibinja kino ekya ADF we bayingirira okulabika nti natera bagezaako n'okulabika nti boonoona embeera mu ggwanga lyattu Uganda atera bw'atyo nagenda maaso n'ategeeza nti waliyo abantu abateeberezebwa 14 bakwatibwa ne basibibwa ate 11 ne bakwatibwa ne basibibwa ne bateebwa mu bindi bujjo ne mu Toronto district gye bakuumiddwa mu kiseera kino naye era nagenda maaso n'ategeeza nti bali abokulabika nti 11 benkugambye nga tebanakulabika nti natera batwalibwa basooka ne babatwala mu Lwambale transit camp basobole okulabika nti bababuuza ebibuuzo ebiyitirivu ebingi ennyo era mu kiseera kino we twogerera bakyali eyo naye bali abana babakwata ne bababuuza ebibuuzo bingi nnyo oluvannyuma olwamaliriza ne babakwata ne babatta nga tebabatutte mu kkooti kulabika nti nabeera bewozaako bw'atyo ne RDC amanyikiddwa nga Asime Bangi yavuddeyo era n'ategeeza ensonga y'emu ku kukwatibwa kw'abantu baneeno njagala okutegeeza nti ebintu bino byonna bibaddewo oluvannyuma lwa bbomu ez'emirundi ebiri ezagenda maaso n'okulabika nti ziri mu kibuga Kampala mwenna muzijjukira twazibatuusaako wiikendi yennyininyini ku lunaku olw'okubiri woba ojjukira bulungi kati n'okuviira ddala ku olwo bagenze banoonyereza ku bantu baneeno naye buli ateeberezebwa obuteeberezebwa kasita bawaayo erinnya lyo gwe nga bakutta bwe bakwata ne bakunoonyerezaako ne bakusanga nga bakutta nga basanyawo obulamu bwe bannange kibi nnyo ddala naye katusabe abantu abo oba musonywe muko katono abateebereza okulabika nti bagenze maaso n'okukola ebikolwa ebibi ebyettemu mukama emyoyo gyabwe aginamuza ekisaffe nga baneeno tetulina kye tuyinza kwogera naye katusabe katonda omulungi emyoyo gyabwe aginamuza ekisa paka nga tutuuse ku kinyusi ekituufu kyennyininnyini ddala ani agenda maaso n'okulabika nti akola ebikolwa ebyettemu mu ggwanga lyattu Uganda nja kuba natera nkwongera mu mawulire gaffe tosanye okulabika nti natera ogasubwa kubanga mangi nnyo mangi ddala tugaleeta kamaloso kunywa kutendetwa mazika nkomeo.